Ng'egwanga likyali mu kiyongobero olw'abantu abasukka mu abiri abafiira mu nnyanja ssabbiiti ewedde. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Uganda People's Congress kisabye gavumenti okwongera amaanyi mu kutereeza entambula y'oku mazzi nga bwe guli ku y'okunguudo. Ebimu ku UPC byayagala gavumenti eteeke mu nkola ky'ekyokujja omusolo ku life jacket kisobozese ne bamufuna mpola abakozesa entambula y'oku mazzi okuzigula. Tusudde nnyo bada abantu abatusinga obungi okufiira mu buno obubenje ku ntambula y'oku mazzi tebabeera na life jackets. Nate tulina okumanya nazo life jackets za bbeeyi nnyo, omuntu wa wansi omuntu wa bulijjo okusobola okuzafumbira. Kati ntu kyetegeeza nti nno gavumenti erina obligation okubeera nti ne serving abantu baayo, okubeera nti ne protecting abantu baayo, n'okusavinga obulamu bw'abantu baayo buli mu mbeera. Olw'obuvunaanyizibwa bw'abantu byokogerako bebantu abawa omusolo, gavumenti gwekolesa okusavinga abantu. Ate oyogera service mu bijjamu. So tusaba gavumenti eky'omusolo ku life jackets, life jackets saving obulamu, abantu basobole okubeera nti no zibeera ku kabbeeyi akasamusamu, muntu wa bulijjo oyakolesa ennyanja asobole akulira ebyamawulire mu UPC Faizo Muzeeyi ategeezezza bannamawulire mu lukungaana lwe babaddemu ku kitebe ky'ekibiina kino ku Uganda House n'agamba nti poliisi y'oku mazzi terina bikozesebwa bimala ekyongera okwanika gavumenti nti tefaayo ku bantu beekulembera. Era ng'ekibiina twagala okusaba gavumenti neve ekisooka ebeere nti no rescue teams ezibeera ku nnyanja ez'enjawulo beyamali bazibwa obuyambi amino obuyambi obwetaagisa basobole okola emirimu gyabwe nga bwe kisoboka. Basi kyangu amaanyi ge bateeka wano ku traffic road traffic wano eno twagala amaanyi ago gonna n'obuyambi nabo bagateeka ku ntambula y'oku mazzi. Obuvunaanyizibwa obulala gavumenti bw'erina bwe bw'okusomesa abakozesa ennyanja amaato ge balina okukozesa mu by'entambula, kubanga agamu ge bakozesa gaggwa dda ku mpagala. Ensonga endala abantu bafa ba bulijjo betanidde nnyo okukolesa gano amaato ag'embaawo ate gaweddeko, ate n'ennyanja zaffe eza bulijjo n'engeri nno bazenkulukinzeko nago wotalevo zirinnye ne wutafolo ze zigabeerako nezo z'amaanyi olumu zisukako obwo bwati ne rescue teams abantu babeera ku maato nabo babeera wala, ate n'empulisagana y'oku mazzi nayo nnafu. So tusaba nabo usitaimu balabe engeri basobola okufezinga out wanaiti basi wanachukula mulo nikuna iba bengali jinge nyo amato aga engine agali modernized gasuko kwela nino wakali muna systems nisulo kwenga anga embera kwezijo gazivateo. Mungeri yemu UPC somoze za government kunteka teka zezereta okula kulanya abantu ngegamba nti zirino kukubibwa mu tochi kuchiviri deko obutavaamu kalungi. Ng'abavubuka beteeka teeka okujaguza olunaku lwabwe olubaawo buli mwaka ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omunaana, wabula nga yo Uganda ya kujaguza ng'ennaku z'omwezi 18 mu disitulikiti y'e Kabale. Waliwo ne affirmative actions programu z'abavubuka ezibaddewo, naye tulina okutuukana nti programu zisinga zifunye nga lwaki abavubuka tebabadde involved ku stage nga idea gavumenti egireeta ne ku stage nga bagiimplimentinga. Abavubuka n'abakyala n'abakadde n'abaliko obulemu ku mibiri gyabwe baze nga babeera involved ku stage ya kuimplimentinga. Kyovulaba ate ekyo kizibu nnyo, tyovulaba nno ku implementation ate zifailinga ate woobalaba nno gavumenti ezokuse neyagala ebeebuzeeko. Ekyo kiri very wrong. Twagala osaba gavumenti ntino zino ideas esobola okwekuza ku bantu abali ba beneficiaries nga bakagireeta. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukulumu.